musanyu okulemerako jagadde kutangaza ebbaluwa namba 2 tuandikide mayinja ono musanyu okulemerako jagadde kutangaza amanya Munamasaka Nsereko Emma ndi wakobe gavumenti ndabi yakakuta ziliendala tusoma mbitabu wayimba bizemu neka kanule solulala oba kunoteri maneme kufuse chirala gavumenti ojifunyemu uifumo vyo kutepia wabantu bamuganye liri bakiriza nga bakuwa motoka waliko ndi mukwano gwa Museveni okujjako luno olwenkulabye tuwatijjanga ononya ssente tuwakoye basajja mmwe wekubye wekubye mayinja wekubye wekubye walaze obunnanfuusi wekubye wekubye mayinja wekubye wekubye walaze obunnanfuusi kumanyalo nadi wagwako nasooka kukulaba mube magere nakubirino ddukayo muzeyi kaguta nakuwa motoka katinga we baganye motoka ye gikwato kizeyo omugambe bakuganye wakiri ajiwa bamwetaaga omuntu gwe baganye yoyo gye waduka we magere nawe n'otukubiriza nti eggwanga tetuli wa mudungu nampa we ng'otusobedde mu myaka junywera ku nsonga abantu bakukyayi kwewekyayi olw'ejyemikuyu Museveni bamuganye wabuuza ni mayinja olimba bazoonoonya mutwalo mu bivulu yogera amazima ebirungi obyogedde bikoleddwa Museveni nsiima badde nkusuubira nnyo okuvumirira abappa eddagala wekubye wekubye mayinja wekubye wekubye walaze obunnanfuusi wekubye wekubye mayinja wekubye wekubye walaze obunnanfuusi akaluka komuzeyi owajjanga osuuta ng'ovudde mu b'emagere kirabika wabeebuusaako wayoola omusente gwo mu budde bw'akalulu ogulidde ne kuggwawo kati oddayo mu b'emagere ekiswaza omugagga ntula ng'ate yaziridde omu n'essente wasikaayo omu ani gwe weebuusaako kamiriyoni ontabula nnyo zimbaligase mu by'obufuzi openo deri n'ow'emagere ababuusabuusa bebekulu nkoneramu kasirini kusaasira mugumidde ku kigambo kyammwe bigi ayo oli wakabi mayinja osaana kusomesa otegeere eby'obufuzi tofuuka ekidoddo kibeera ku mazzi n'ekikulukuta wekubye wekubye mayinja wekubye wekubye walaze obunnanfuusi wekubye wekubye mayinja wekubye wekubye walaze obunnanfuusi wekubye wekubye mayinja wekubye wekubye walaze obunnanfuusi wekubye wekubye mayinja wekubye